Sekiriba kya ttaka mpaawo atali kyambala bannanga azinira ku ntujjo empaawo bamufuuwa ddu. Abaganda baageresa nti anaatembeeta amalombe talinda nkuba kuyiwa biwu, bw'atyo atandikirawo okunyugunya ebirembeko mu kisasi olwo atere atembeete kwago ageddirwa ababoobi. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira Mamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka bwentyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe nsibukamu y'omu ku abo abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro ebyo abaali bayitibwa Abalasangeye. Bassebo ne bannyabo kambaweerere ebigambo nfaanane ebigambo era omuyizi by'aweerera embwa ku muyiggo si kulwa nga gufuuka namwabukira busa oba ogwabika mpaddambi. Wano wendi ndi ku Sampro Hotel Lungujja Kitunzi, eyo nno ndagiriro. Sooka okwate endagiriro nga sinnakugamba biki biddako. E Sampro Hotel e Lungujja Kitunzi be bandeese wano olunaku olwaleero era be batadde ssente mu mbuulire y'olunaku olwaleero. Njagala okutegeeza gwe wenna gy'oli ng'olina mikolo gye weetaaga okutereka gye weetaaga okutegeka gadeni weeri ya Sampro Hotel, enkuŋŋaana z'oyagala okutuuza osobola ozituuza mu conference hall kubanga bagirina nnene bwaguuga. Ate naawe ava emitala w'amayanja ng'oyagala okupangisa naddala okupangisa ewantu w'oyinza okwebaka w'oyinza okubeera nti nno okupangisa eddiiro, kwegamba ng'opangisa eddiiro n'opangisa ekisenge n'opangisa effumbiro kwegamba byonna lumu oyagala kufumba, ng'osobola okugenda wali ne weewaatira ne weefumbira, olugira n'ogendako mu kisenge olugira n'oddako wali mu ddiiro, bakupangisa lumu. N'olw'ensonga eyo ebbanga lyonna ly'omala wamma ddala n'ojja n'obeera nti nno baagira kubanga ebisulo byabwe birungi nnyo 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 tebyenkanika. Kale nno gwe wenna ayagala okutuuka ku Sampro Hotel nkwata Ssekabaka Kiggala Road oba kimuyita Kitunzi Road ng'ova e Nateete ojja kutuuka ku Sampro Hotel oba Ssekabaka Kiggala oba Ssekabaka Kintu ng'emutero kiyita ng'ova ku Lubiri SS oba ffe kituyita Kabaka Kintu, tuuka mu Kitunzi buuza Sampro Hotel buli kintu kyonna kijja kugenda butooke obwogo bukaluba. Embula ey'olunaku olwaleero egenda bweti, naye nga sinnaba gikutuusaako njagala okujjukiza naawe wenna ayagala okutuyita okubeera nga tusomeseza embuli ewantu wo oba nazzikuno ewantu wo, munnange yita ku ziro musanvu ttaano emu ana musanvu enkaaga mu emu kyenda era tulange ne bizinensi yo. Kugambye ennamba eri ziro musanvu ttaano emu ana musanvu enkaaga mu emu kyenda. Kati kyenze nakyo kyekiriwa mumbuulirire. Embuulirire y'olunaku olwaleero egamba nti mbadde nkaabira mubikire naye ate ankutukidde mu ngalo. Mbadde nkaabira mubikire naye ate ankutukidde mu ngalo. Ebiseera ebisinga obulumi bw'okufa ffenna tetubufuna kye kimu. Bwe najja ne nkubikira nti kitange afudde, ojaga okufa kwa bulijjo abantu bafa, naye ate nze afiiriddwako taata wange nze amanyi ki kye mpulira. Omuganda wagambira nti mbadde nkaabira mubikire naye ate ankutukidde mu ngalo. Omuntu gwe bakubikidde obubikizi ayinza obutakuluma nnyo, oyinza obutalumwa kye kimu n'oli ate munnange amukutukiddeko mu ngalo. N'olw'ensonga eyo awo obulumi mwana wattu bwawukana. Gwe owulidde mawulire nti afudde, tobaddeewo mu nfa, afudde atya? Naye saasira oli amukutte bw'ati mu ngalo n'abikka ng'ekyamazima omukka gumuggwereddemu mu ngalo ze. Njagala owulirize ebigambo bino. Abantu abasinga abamu ojja n'oga nti gundi afe, ono bamutte n'ono bamutte, bamuttira omwana, ate simanya kitaawe, mukadde we kamusaanyeewo, abaana bano kambattire bakadde baabwe, oba munnange ono omusajja kamuttire omwana we, kamuttire mukazi we. Oyogera ebyo kubanga tofunanga ku bulumi obwo. Oyinza okuba tofiirwangako mwana kyekisooka, tofiirwangako mukyala wo kyekisooka, tofiirwangako wa luganda lwo akuli nnyo ku lusegere kufuna bulumi obwo. N'olw'ensonga eyo, naye olunaku lw'olifiirwa omwana bw'ojja okumanya nti wamma ddala okufa bulijjo bwe kuti bwe kufaanana, lw'olifiirwa omukazi ojja okumanya nti okufa bwe kuti bwe kufaanana. Kyangu nnyo okutowa oda n'oga oyo bamutteko kitaawe ne bamutta, oyo bamutteko omwana we ne bamutta, naye ate we kirituuka ku ggwe ojja kukoggogwewo, ffenna tujja kuyita mu bulumi obwo. N'olw'ensonga eyo si kirungi kuwa oda kusaanyaawo bannaffe kubanga tekinnakutuukako, naye ate lwe kiri kutuukako ojja kifuuwa okizza munda ng'akaabira eddiba ly'enjobe nti liyiseeko amazzi, n'omubuuza nti oluma ki nga amazzi mwekulidde. Banne twegendereze, obulumi bw'okufa tetubwenkanyankanya. Kale Katonda katwale omuntu we, naye si kirungi gwe muntu kulagira nti oyo bamuttireko muzadde we asigale ng'abonaabona, oba batte omwana we omuzadde asigale ng'akaaba. Kikyamu nnyo, kikyamu ddala. Ffenna tubeere bantu nga tukimanyi nti okufa essaawa eba etuuse, tukulekere Katonda, wabula ate tetweyambisa buyinza. Bangi oli naaga nti akambatteko kitaabwe ntwale ettaka eryo, sajja n'afa gwababo ne basigalawo, naye ate tomanyi bantu babadde bamubeerako. Nze Kanoonya Jjuma, omulangira w'Ebukirikere, ndi ku 0751 4769.